Embera we yali etuuse bano batandika okwevira mu buntu. Bwatyo Andrew Cohen n'atandika okutiisatiisa n'okutuuka okutegeeza nti Kabaka bw'atakkiriza ajja kuggibwawo. Kyokka Kabaka naye yamwanukula ng'amutegeeza nti we wabeerawo agenda okuggibwawo. Teri muntu mulala okuggyako Cohen mwennyini. Olwongi naku z'omwezi 2 November 1953 baalangiriranga bwe batakyakkiririza mu bukulembeze bwa Kabaka. Olw'ensonga nti yalemererwa okukolagana obulungi ne n'abakyala ng'endagaano y'olwenda bwe yali etegeeza mu kawaayiro ak'omukaaga. Mu November ng'enakusomeza 2007, olwo Cohen yayisa nsala essala eri Muteesa wa nnaku 3 ng'atuukiriza bye baamugamba. Kyokka Muteesa naye n'alemerako nti alina kusooka kwebuuza ku lukiiko. Ennaku 3 nga ziweddeko, nga lwe lw'ennaku z'omwezi nga 3 November, Muteesa baamuwa ekiwandiiko ekikakasa okuwangangusibwa kwe.